In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, O Holy Spirit. Come by the means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Hail Mary, Full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary, our Mother, hope, seek of wisdom. Pray for us. Baganda bange mbaniriza nate era ku Sunday ekusoose mu mwezi abali ku Zoom app oba online nalina gye muli mbaniriza ne bano betuli nabo wano waka mbaniriza nate era okuŋŋaana wano ng'abooluganda kwongera okwebuulirira ku kigambo ky'Omukama ekibiina kyaffe ekya Garden of God. Omusomo gw'olwaleero nga sinnaba kutandika ku mulundi guno nga tuzzeemu tutandika n'omusomo omulungi ennyo ogwali gukwatagana kubanga tuleba kwejjukanyaamu okuyitibwa kwaffe ffenna okubeera abatuukirivu, universal call to holiness. Ffenna ffenna buli muntu eyatondebwa oyitibwa okubeera omutuukirivu. Kakasa abaaguwulira baaguwulira. Bwe twamala omusomo ogwo omusomo ogwaddako nga tumaze okwebuulira ku kuyitibwa kwaffe okubeera abatuukirivu, twafuna omusomo omulala omulungi ogwali gukwatagana n'eyo embeera ng'ate gwo gutuyamba okutuukiriza kiri ogwali gukwatagana ku kye bayita plan of life, nga tweyambisa amagezi g'omutuukirivu aweereza Garden of God St. Jose Maria Escrivá. Era nga bwe tuba twetegereza bulungi nnyo omusomo ogwo wamma gwali gutwanukula ennyonta gye twali tuyinza olw'omusomo ogwasooka nga twebuuza tukoze tutuukiriza ekyo Omukama kyatuyitira ffenna okubeera abatuukirivu. Bwe tukola bulungi omusomo gwe twafuna Sunday ewedde gwalinga ogutuddamu, gwalinga ogwetegese okutuyamba, guteekeddwa okutuyamba okutuukiriza kiri. Ekyamazima nga natandika omusomo guno ogwaleero nyongera okukkaatiriza buli muntu yenna eyatondebwa Katonda nga bwe tujjukira obulungi bwatusomesa mu katekisimu kyekyatutonda kwe kunoonya, okumanya n'okwagala Katonda nga tubeere wamu naye mu bumpimpi Kristo kye yagonzaamu mu ndagaano empya ffenna tuyitibwa okubeera abatuukirivu. Omusomo gwa leero twatandise okugenda nga n'okukolayo ku ezo items eziri mu plan of life nga bwe tubeerawo ku Sunday ewedde nga tugenda tuzinnyonnyola kituyamba okwongera okuziteeka obulungi mu nkola. Kuba oli oyinza obba nga weegomba oba nga oyagala okuzituukiriza naye oba oli awo nga weebuuza nkikoze ntya kino bakikola batya. Leero tugenda kufuna omukisa okwebuulira ku kye bayita spiritual reading ng'ekimu ku gundi eziri mu plan of life nga bwe baatubeera Sunday ewedde. Kitugenda okwebuulirako kintu kikulu nnyo. Spiritual reading newankubadde byonna ebiri mu plan of life bikulu nnyo, naye spiritual reading gitwala okuba nga yo eringanga necessity nkulu nnyo mu mulamwa guno gwe tuliko ogw'okuyitibwa okubeera abatuukirivu. Era y'emu ku ngeri gye tweyambisa okutuuka ku ekyo okuyitibwa kwaffe, naddala ng'eyegaatiddwako n'essaala. Tuyinza okuba oboolyawo spiritual reading bulijjo tubadde tukiwulira oba nga obadde okikola, oboolyawo ng'obadde tokifanga tokiraba nga nsonga, tokiraba nga kye weetaaga. N'olero nga tumaze okwebuulirako bulungi ku spiritual reading nga tumaze oginnyonnyola, nsuubira okuba nti ogenda kufuna endowooza eddayo spiritual reading era ogenda kwongera okugyagala n'okusaba Omukama okuwa endema okugijjumbira, kuba kirungi nnyo nga bwe tugenda okulaba. Spiritual reading okusookera ddala okukinnyonnyola mu bumpi nti okifunza. Spiritual reading nga bwekiwulira okukifunza kikunnyonnyola, nyinza okugamba nti is a practice of reading books and articles
about spirituality with the purpose of growing in holiness. Kyekikolwa ekyokusoma ebitabo ebiwandiiko eby'omwoyo by'omubaka obw'omwoyo n'ekigendererwa eky'okukula mu butuukirivu. Ebiseera ebisinga tusoma ebitabo bingi nnyo, oluusi oba busole books, oluusi gabeera mawulire n'ebigendererwa bye eby'enjawulo eby'obuntu, oluusi zibeera magazines n'ebigendererwa eby'okunyumira oba okwagala okumanya. Naye tuwa ku spiritual reading kintu kyawukana nnyo ku ebyo ebya bulijjo. Spiritual reading tusoma bitabo bitukuvu oba ebiwandiiko ebitukuvu naye ng'ekigendererwa si kyakunyumirwa oba ekigendererwa eky'okumanya, wabula ekigendererwa eky'okukula mu butuukirivu. Spiritual reading yawukana n'okusoma ekitabo. Okusoma ekitabo, okusoma akatabo akalungi nakubadde kaddiiri, kyawukana ne spiritual reading. Ensonga lwaki abadde batunyula definition ya spiritual reading bazzeko with the purpose of going in holiness. Ekitegeeza nti bwe mba nsoma ekitabo nga siriko yo purpose, nnyinza obba sikola spiritual reading. Ate bwe mbeera nsoma ekitabo kyonna nga tekinnyamba kukula mu mwoyo, nga si kya mwoyo, ekitebera spiritual reading. Okugeza ebitabo bye tuyinza okugeza ebitabo bigwa mu spiritual reading ng'ebitabo bikolana ku bulamu bw'abatuukirivu, ebiwandiiko by'aba doctors of the church ne babayita ba fathers of the church, abakungu mu ekereziya, ebiwandiiko eby'eddiini ebyawandiikibwa abantu abatukuvu kugeza nga kitaffe paapa, n'ebiwandiiko ebyakakasibwa ekereziya. Ako tuka underlining ebiwandiiko ebyakakasibwa ekereziya. Nga tunagenda wala na musomo gwaffe mu spiritual reading, Pawulo omutume ayogera ku nsonga eno gye tugenda okwebuulirako ng'awandiikira Timoteeyo mu bbaluwa ya Timoteeyo omutwe ogusooka, bbaluwa Timoteeyo esooka omutwe ogwokuna akannya ke 13, ng'amukubiriza okusoma ebiwandiiko. Amugamba bw'ati: okutuusa nga nzize nyiikirira okusoma ebiwandiiko ebitukuvu. Tulengera Pawulo nga naye akubiriza Timoteeyo nti bwe byaba yeeyambisa mu kasawo nga tannaba kujja kuba yali yeetaaga obuyambi bwe, anyiikire okusoma ebitabo ebitukuvu. Nga Pawulo asuubira Timoteeyo okufuna obuyambi singa anatandika okukola ekikolwa ekyo, okusoma ebitabo ebitukuvu. Amusuubira okufuna obuyambi bwe yeetaaga nga ye tannaba kujja, waatali nti bijja muyamba okwongera okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe nga walina okubutuukiriza. Emu ku ekizampa enkulu gye tufuna okuva mu kitabo ekitukuvu nga etukubiriza okusoma ebitabo ebiwandiiko ebitukuvu. Era n'abatuukirivu oba bayite ba fathers of the church, mu Luganda bayinza bayita ntya mu lulimi Olukristo, abakungu mu ekereziya baddiŋŋananga nnyo ekikolwa kino, bakyeyambisanga nnyo era bakifangako nnyo ekyokusoma ebiwandiiko ebitukuvu. Okugeza omutuukirivu St. Jerome ye ajuliza bino, agamba bw'ati ti mbu bwe tuba twegayirira n'akamwa kaffe tuba twogera ne Katonda, naye bwe tusoma ebiwandiiko ebitukuvu Omukama yaba ayogera naffe. Ekitegeeza bwe tuba tetufunye budde kusoma biwandiiko bitukuvu tuba tumma Katonda waffe chance okwogera naffe. Tuyinza okuba twogera naye mu ssaala nkumu naye nga ye tumumye chance ogabanako naffe ye by'ayagala tumanye, bwe tuba nga tetufuddeeyo kusoma biwandiiko okusinziira ku quotation eno ya St. Jerome.
gyatuwadde nti bwe tuba tusaba nga twogera eri Katonda tuba twogera naye, naye bwe tusoma ebitabo ebitukuvu tuba tuwadde Katonda omukisa okwogera naffe. Mu kusoma ebiwandiiko ebitukuvu okwongereza ku kujuliza kuno omutuukirivu Jerome kwatuwadde, ekyamazima mu spiritual reading oba okusoma ebyawandiikibwa ebyo ebitukuvu tufuna omukisa okukulemberwa, to be guided, tufuna ebiragiro biwa Mukama waffe, tufuna omukisa okwongera okwemanya n'okumanya okuyitibwa kwaffe. Nga sinnagenda wala, eriyo example abatuukirivu bangi nnyo abategeera okuyitibwa kwabwe, oba abantu bangi nnyo naddala abatuukirivu abagenda mu bonnaddiini abategeera okuyitibwa kwabwe nga bakudda mu kusomesa w'ebitukuvu. Example nalonzeeyo emu ey'omutuukirivu omu eyafuna okuyitibwa kwe ng'akujja mu kusomesa w'ebitukuvu, era nga emutuukirivu bw'otayinza kubuusa maaso ng'oyogedde kusoma ebiwandiiko ebitukuvu ba spiritual reading. Tosobola ku reading by'otayogera ku mutuukirivu ono gwe bayita omutuukirivu St. Ignatius of Loyola. St. Ignatius yali musajja munnamagye. St. Ignatius before nga tannaba kuyingira eklezia yali musajja nga kyogere ntya ng'alimu buli muze. Yali alina omutima omubi, yali mutemu, yali mwenzi, yalina okweragira nga ayagala okwambala nnyo engoye ez'omulembe nga omanyi omuntu yenna alimu okwera bubize bonna bw'omanyi. Omusajja ono oluvannyuma lw'ebbanga yayingira mu magye kuba yakyegombanga nnyo. Omusajja ono yalwana entalo nnyingi nnyo mu magye, naye lwali olutalo lumu mu 1521 bwe yali mu lutalo ng'alwana, ekisenge ne kimugwira, okugulu kwe ne kufuna obuzibu. Bwe kwafuna obuzibu yatwalibwa mu ddwaliro. Eddwaliro gye yatwalibwa waliwo omuganda we baali bamuyita Magdalene, yamala ebbanga ddene ng'ali ku kitanda nga bakyamujjanja, bali bamuyita Magdalene. Yamuleeterayooko verses 2 okusomako, naye omutuukirivu ono zina engeri gye zaamukwatako neegomba okwongera okusoma. Mu kaso gye yalimu yafuna omukisa okufuna ebitabo eby'enjawulo eby'eddiini gye bali bamujjanjabira, eby'enjawulo eby'eddiini ebikwatana ku bulamu bwa Kristo n'obulamu bw'abatuukirivu. Omutuukirivu ono olw'okuba tewali wetobera byakusoma, kwe kutandika okusoma ku bitabo bino kuba yetabisomangako obulamu bwe bwonna. Omutuukirivu ono gye yakoma okusoma ebitabo bino byagenda bikyusa obulamu bwe. Omutuukirivu ono ekyasookera ddala okumuyamba era kyagenda okukatirizaako eyo maaso, ebimu ku bitabo bye yasoma, ekitabo kye yatandikirako okusoma kyamukubiriza nga tannaba kukisoma nti bw'aba asoma ebitabo afokasingenga nnyo ku bintu bibiri: meditation and contemplation, okwebuulirira n'okwefumiitiriza. Kino kyayamba omwana omusajja ono St. Ignatius, kyamuyamba ebitabo byonna bye yaddako okusoma okukyusa obulamu bwe olwa elements ez'ebbiri. Ti mu buli kye yasomanga teyasomanga busomi, yatekangamu okwebuulira n'okwefumiitiriza. Era mu ku bitabo ekyamukyusa kyekitabo kye yasomako ekikwatagana ku bulamu bwa Francis of Assisi. Era omutuukirivu ono ebbanga lye yamala nga alwadde mu ddwaliro, eyagenda nga amanyikiddwa ng'omusajja omubi, yagenda okuva mu ddwaliro yali yeebasomesoma ebitabo, sigamba nolwo yamukyali yasigamu abambetero ba Faaza nga akyusizza obulamu bwe. Era obulamu bwe bwe yaddamu ettambuza ng'avudde mu ddwaliro bwali bulakulamu bwe yalimu nga tinabagenda mu ddwaliro, naye nga kyava ku ki? Omutuukirivu ono ajuliza ekintu kimu kyokka ekyamuyamba, kyava mu kusoma biwandiiko bitukuvu. Kino kiraga nti ebiwandiiko ebitukuvu nga tubisomye obulungi bikyusa obulamu bwaffe.
omutuukirivu ono era musoma ebitabo ebitukuvu kyamuyamba okumanya okuyitibwa kwe, kyamuyamba okwemanya, kyamuyamba okumanya ensobi ze, kyamuyamba okumanya Katonda kyamwagaza. So kino kitegeeza nti mbu ffenna bwe tuba nga tuli ero nga kino tukinyooma oba tukifaako kimala, bino bye tusubwa bitulengera St. Ignatius bye yafuna, oba oli awo oyinza obba ng'oli mu kwekudaalira. Ng'oggyeko okuba nti no mu spiritual reading tubeera guided by God himself, era tufuna ebiragiro okuva ewa Katonda, era twongera okwemanya n'okumanya okuyitibwa kwaffe eri Katonda. Okusoma ebiwandiiko ebitukuvu mu ngeri emu oba endala kituyambira ddala okulwanisa ebikemo olw'ebirowoozo ebitukuvu bye tugenda tuyingiza munda mu bwongo bwaffe n'emitima gyaffe. Kino akijuliza ye omutukuvu gwe bayita St. Jerome. Yakubirizanga nnyo abagoberezibwe, era wano bajja omugoberezibwe mu bamuyita Salvina, nti bulijjo omukono gwe mu mikono gye atambulengayo n'akatabo ak'omwoyo ak'eddiini ng'engabo okwetaasa eri ebirowoozo ebibi. Ensi gye tutambuliramu naddala mu mulembe gwaffe guno tufuna okusomozebwa kw'amaanyi nnyo naddala mu birowoozo olw'ebyo bye tulaba ne bye tuwulira ne bannaffe bye tubeeramu. Agamu ku magezi omutuukirivu St. Jerome g'atuwa okweŋŋaŋa ebintu ebyo bulijjo kwe kubanga twemanyiza okusoma ebitabo. Timbu bwe twemanyiza okusoma ebitabo kiteeka mu bwongo bwaffe ebirowoozo ebirungi, ebirowoozo ebitukuvu. Bino bye bituyamba okulwanisa okusomoozebwa kw'ebirowoozo ebyo bye tusanga. Era eyo yenna eyali asomyeko ku bitabo egali kaŋŋambe nga wali osomeko ku bitabo, kino kitegeera bulungi obanga wasomeko ku bitabo ebitukuvu nga wali weemanyiza kola spiritual reading oluvanyuma n'ogivaako, ojja kulaba nti ova ku spiritual reading temptations zeeyongeranga nnyo ddala mu birowoozo okusinga buli ng'okyasoma ebitabo. Kubanga oba oyo wakira ku makya n'osoma akatabo, waddanga bw'oba ng'ofunyemu akaddeyo mu kkulu ng'ogenza okukola ki, oli ku ssomero okola ki, bwejjukanyangamu kagamba kakakutteko bw'obadde weewuulira mu kiwandiiko kye wasomye ekitukuvu oba mu kitabo kye wasomye. Naye ate okyekubulirako ddala ojja kwekanga nti mbu ebirowoozo bijja nga tulina ebirowoozo ebikujjulamu bye birowoozo bino eby'ensi, ate eby'ensi tubimanya ddala mu lwaffe guno gwe tulimu. Kale okwemaliriza okusoma ebiwandiiko oba kannangirire bwe nti ole yenna ayagala anoonya eddagala ery'okulwanyisa ku birowoozo ebibi. Agamu ku magezi omutuukirivu Jerome g'atuwa kwe kwemanyiza okusoma ebiwandiiko ebitukuvu. Ndowooza gwale yampulira ogenda ati sitwogezaawo okutegeera amakulu g'okusoma ebiwandiiko ebitukuvu. Ekirala, bwe twemanyiza okusoma ebiwandiiko ebitukuvu tufuna chance okufuna abantu abatuyigiriza. Naddala bwe twemanyiza okusoma ebitabo eby'obulamu bw'abatuukirivu tufuna omukisa okufuna abantu abatuyigiriza nga batuukirivu nga bali mu ggulu. Ofuna omukisa ogwo oba weemanyiza okusoma, okufuna lecture, okufuna advice, okufuna okubuulirwa nga bannaffe abaatusookayo n'okulangirwa ne balangirirwa bakubuulira mu bulamu bwabwe obwawandiikibwa engeri gye baakikolamu. Ndowooza buli omu ekintu ekyo akyetaaga. Senga olaba omuntu yenna ng'oba akusingako nga bw'okyali mu lutalo ye yakusookayo dda, ndowooza oba weegomba oba ng'oli muntu ategeera omuntu oyo tumuwala na buwalayi, naye oba weegomba okumufuula mukwano gwe omwebuuzeeko akuyambye engeri gye yakikolamu. Naffe mu bulamu bwaffe obw'omwoyo Mukama yatuterawo omukisa guno. Ebiwandiiko eby'obulamu bw'abatuukirivu gwe mukisa ogwo, tufuna omukisa okufuna okumanya bannaffe engeri gye baakikolamu, nga naffe tusomye obulungi ebiwandiiko ebyo nga bwe tulina okubisoma. Points ziri bbiri nga bwe nosomyerako mu maaso, ngamba nti tusomye obulungi, njagala mulowooze ngamba nti nga tusomye obulungi
nga have done all our special reading mba ntegeeza ba mu bwongo bwe tegeeza kinyaga olowoozeko ebintu bibiri okusoma nga weebuulira n'okwefunyutiza contemplation and meditation, not just reading. That's what I mean whenever I will say doing spiritual reading well. Naffe nga tukoze obulungi, or if I've done our spiritual reading well, tufuna omukisa okumanya bannaffe engeri gye baakikolamu. Bwe tuba tukikoze obulungi naffe kituyamba okiteeka mu bulamu bwaffe, naffe netusobola okutuuka ku kitiibwa bannaffe kye baatuukako. So kino era kitegeeza mu ngeri ddala nti bwe mba sikifuddeeko ekintu kino ekyokusoma ebiwandiiko olwa mba nkigayaliridde, guno omukisa nagwo nnyinza ogusubwa. Nga twebuulira ku biwandiiko ebyo ebitukuvu ebyawandiikibwa abantu abatukuvu ebyakakasibwa ekereziya ebikwatagana ku bulamu bw'abatuukirivu, bituyamba okumalirira okwagala Katonda nga tulabira ku bannaffe abo, era bituyamba okumalirira okuweereza Katonda, bituyamba okumalirira okumufiiririra. Kugeza ng'osomye katugambe ku bitabo by'abajulizi, oba oyinza obba tonafuna kumalira okwo kumala nakufiirira Katonda, naye n'ofuna ekitabo ky'osoma obulungi, katugambe ekitabo kikola ku bulamu bw'abajulizi, wekanga naye muli munda mutima ng'ogenda ofuna okubugujjoko nga kwe baalina. Kwegamba bwe twemaliriza okusoma ebizibu tufuna enneemi ez'enjawulo, oboolyawo ze tutandifunye singa tubiteeka emabbali. Bituyamba nga twemanyiriza okusoma ebitabo bitukuvu oba nga tumenye kibeta spiritual reading, kituyamba okumanya Katonda kyayagala nabatya okukola Katonda kyayagala. Ffenna tumanyi nti mu nsi muno Katonda Kristo atukubiza ekintu kimu, kangambe Kristo atukubiza ekintu kimu kyokka kyokka, era kintu kimu ekyamagezi kyoyinza okukola mu nsi muno kukola Katonda kyayagala. Naye oluusi newankubadde tuyinza okuba tumwagala, tuyinza okuba twegomba okumusanyusa, naye oluusi okukola Katonda kyayagala mwana wattu kirina okusomozebwa kungi nnyo. Kizibu okukikola nga weemaliridde wekka, tuba twetaaga obuyambi obw'enjawulo. Omu ku buyambi obuyinza okutuyamba okukola mu nsi muno Katonda kyayagala buli kabanga ak'obudde kaffe kwe kwemanyiiza okusoma ebitabo bitukuvu, okwemanyiiza spiritual reading n'okugikola obulungi. Tujja kusangayo obuyambi obw'enjawulo n'enneemi ez'enjawulo tujja zifuna okukola Katonda kyayagala, nga tulabira ku bulamu bwa bannaffe abo abaatusookayo n'ebiwandiiko ebitukuvu eby'abakungu mu ekereziya n'abatukuvu. Kubanga byonna ebiwandiiko ebyakasibwa ekereziya n'obulamu bw'abatukuvu ekigendwa kyayo kiri kimu kyokka, tebyawandiikibwa just kunyumirwa. Ekigendwa ky'ebiwandiiko byonna ebiri mu ekereziya, ebitabo byonna ebitukuvu bye tusoma eby'obulamu bw'abatuukirivu byakuyamba ffe abakyalwana abali mu kulwana. So bwe tuba tubijjumbidde tujja kusiba obuyambi obwo nnyaffe ekereziya bwatuteekera ne bwatukubiza okweyambisa, nga ne Timoteewo, Pawulo we yakubiza Timoteewo. Yagenda okukimugamba ng'asuubira nti gyagenda osanga obuyambi bw'atali mu kwemanyiza okusoma ebiwandiiko ebitukuvu. Bwe twemanyiza okusoma ebiwandiiko ebitukuvu ogenda ofuna okwegomba, ogenda ofuna zzi, ogenda ofuna okweyaana okw'enjawulo mu bulamu bwo obw'omwoyo. Tufuna okubuulirirwa n'amagezi okuva mu bantu abaatusooka oba abaakubuka oba abaatusookayo mu bulamu obw'omwoyo oba mu bulamu obw'obutuukirivu. Sooza nti eriyo advice omuntu gye yeetaaga okusinga advice ez'omuntu omutuukirivu. St. Pius ye bwe yali annyonnyola ku spiritual reading yamuyita ow'omukwano, yamuyita friend.
agamba nti spiritual reading is like a true friend, omukwano omutuufu, who gives you candid advice, assists by his certain counsels, corrects you, encourages you, and leads one away from error. Era agamba, blessed is a man who has found him, that true friend, spiritual reading. Indeed, he has found a treasure. Saint Pius ye okusomera ebitukuvu spiritual reading amuyita true friend, omukwano omutuufu. Omukwano omutuufu oyo akubeererawo, akuwa amagezi, akubuulirira, akutereeza, akukubiriza era akukulembera ng'ogenda kukola ensobi. Era yeesiimisa ng'agamba nti yeesiimye omuntu oyo eyasanga omukwano ono omutuufu. Mazima ddala yafuna kyabugagga. Omukwano gwe bayita spiritual reading, omuntu nga yafuna omukwano mu kusoma ebitabo. Papa Pius ow'Ekumi agamba weesiimye wafuna kyabugagga. Okumanya spiritual reading asusse, ayongera n'agamba nti ekyenjawulo ku mukwano gwaffe ono spiritual reading kuba ye amese mu terms ya friend, ye mukwano akuyamba, ayingira mu bulamu bwo n'agenda ng'abutereeza ate nga takozesezza ddoboozi kambwe. Oluusi ffe mikwano aba bulijjo oba oliawo tuyinza okwagala okuyamba bannaffe, naye nga okuyamba munnoowe engeri gye twogeramu oluusi ate eremesa bulemesi olw'okuteekamu okola ky'omugambye. Naye ate omuntu asomye ekitabo obulamu bwe bugenda butereezebwa mu kyama gwe kennyininyini wekka mu ngeri eri simple. Kuba kibeera mu makkati go ne Katonda yennyininyini, nga bwe twagambye nti mu Katonda y'aba ayogera naffe. Ofuna omukisa Katonda okutereeza mu ngeri enzikakkamu. Ngwe kennyini ogenda weezuula mpola mpola, gy'okoma okugenda nga weemaliriza okusoma ebitabo ebitukuvu. Omutuukirivu Grigori ye agamba bw'ati ku nsonga ya spiritual reading. Ye agamba nti bwe yasomanga ebitabo ebitukuvu, omubiri gwe n'omwoyo gwe byatangaazibwa, byafuna ekitangaala era ne biguwanira okubeera ekiggwa kya Katonda. Era ye agamba nti mu kwemaliriza okusoma ebiwandiiko ebitukuvu ntereezewo ensobi zange era nenfuna ebyema okuva ewa Katonda yennyini nga ziyita mu mwoyo omutuukirivu okugira nga nsoma ebiwandiiko bino ebitukuvu, era nenfuulibwa omuntu omulala, nenfuulibwa omuntu omuggya. Grigori Mbomumpi wano agezaho okutulaga nti okwemaliriza okusoma ebiwandiiko ebitukuvu, okwemaliriza spiritual reading kikyusa obulamu bwaffe naye nga tukikoze bulungi. Bwe tukola bulungi spiritual reading esobola okukyusa obulamu bwaffe. Y'ensonga lwaki y'omutuukirivu Bernard agamba nti spiritual reading and prayer are the arms by which hell is conquered and paradise won. Timbu nga twemanyiziza okusoma ebiwandiiko ebitukuvu gattako n'okwegayirira, ye abiyita ebyokulwanisa ebituyamba okuwona omuliro ogutazikira n'okuwangula eggulu. Mu bumpimpi nga nfundikira ebiwulire ebyo tusoose okufuna mu batuukirivu ab'enjawulo bwe boogera ku nsonga eno, nsuubira aleyo gwawuliriza ate kitogezezzaako okufuna ensonga lwaki spiritual reading oba okusoma ebiwandiiko ebitukuvu wandikitutte ng'ekintu ekikulu mu bulamu bwo era ky'otandinyisinze mu plan of life yo. Ndowooza mu ebyenjogedde ogezezzaako okusengejja by'osubwa
bw'obanga okigayalira obanga tokifaako n'okwegomba ebyo bye wandifunye